Mama fusa tugenda watu mufuna ao emaso. Na ya kunsonga aze ezili mkutraining sawa zineno. Nazi sanza warade ngude mungwe. So mkulu segirinya. Na vawa nene la segirinya. Mwrade nemba gamba tusabile segirinya. So embera nesigalanga tetelera. Era naleka nebakula ka press kagundi yao ka online ku TikTok na mkonekitinga. Segirinya naba kubia yogera. So abeli yesterday. On Saturday, amufumbira yavayo na alumba segirinya na gabi chibi oyogera ayogera bita kuatagana wawadi yaga dobi yambi wadi zenu wafe aso omkulu Muhammadi Nsereko abamba lide agame taina budebu amufumbira mulinze fulufiga oya msindi se na agama nechilala omkulu Bobi Wine abuabanga ayogera chine chindi choburade techiri kopate inti wa NRM inti wefu disi no choburade chaburade techiri chiri mchi bibina atare kerao okurizo ninga ngabana bato chintu chinenu achikwate chintu chukulu so ensonga basiba kwasiza abayambe kusegirinya bona abatunulide tebaina chintu kirache bagala wabula tuwagala sente ani abiyogera omukulu Muhammad Nsereko honorable akansoke imbikuweko kwasegirinya kakati mwchikoseza simanyi bwati wala naye fete tuliko programu bwa muganda nze namanya segirinya ngachali na mukulu wa simu nafuka kansala na kutumuta deke tafali nubu wabizi kati mwati ya lera ambiye nafunzo kuwa wansipa kena wakumu tetuwa gara ambozi nga kwa nabagambia tuwa gara senta tuwa gara senta okuruwa desinso nga ya chivina mkwekambuba buta tegero lio kuroza nti okuruwa denso nga ya chivina uliomua soboro okuruwa kwe mze no mwala abagamba ebyo byabo era sibaina ko kuzibu kulowooza kuba owendowooza ennafu ekyo kye kyalowooza naye omutegeero omuntu yenna omutegeero singa osanga omuntu ng'atiiriika omusaayi agudde ku accident omubuuzo oli wa kibiina ki oba osooka n'omutaasa ebisigadde n'obimanya n'ab'enganda ze oba teweetaaga bamanya mu kiseera segirinya yali abuzaayo essaawa bbiri ku mukaaga okubanga mufu singa yali tatwalibwa mu fiyeta bwe yalaajana nze nawulira omulanga ne muyamba n'afuna ssente zaasooka okumutwala mu fiyeta kati gwe twogera naye ekyokubiri nkiddamu nze siyitangako segirinya ku layivu yange ye yagamba mpita era ne muyita n'ayogera ebigambo waliwo ensonga buli omu lwaki addukirewo omuntu nga gwayagalako obuyamba ndowooza bwe yatunula mikwano gye egibaddewo naye kuva mu byafaayo nga talina balala be yali bekubiddeko mulanga najja gyendi era ndi mumativu nti Mungu yampadde obusobozesi yansobozeseza okubeera n'ekitono kye nsobola okuyambisa segirinya ate nga si ye yekka mu bantu b'ennyama tolaba omuntu simumanyi nnyo kiseera kiwanvu tenga mwayimba mwenna twayimba fenna naye nga tetukwata muzindalo fenna so eyo ndowooza ye kwegaabwe aba talina byakwogera olumu asirike obulwadde tebulina bwe bukwataganira na kino kati ye akolera mu ki naye akolera mu kavu nzi ye akolera mu ki kubanga ye mulungi kwogera ku banne nze naye ndi mukulembeze wa ate aludde mno nga mukulembeze kogaye mulungi kwogera ku banne otegeeza nti ate gyalina content yazimba owuwe tomanyi nti omuntu bwabulwa kyannyonnyola afuna bye yeekwasa kati byannyonnyola bimuweddeko kati yeekwasa olunaavaawo abayimbi olunaavaawo bagundi olunaava ajja kwekwasa buli omu olunaku lwaleero omwogezi w'ekibiina kye NUP avuddeyo n'agamba nti oyo bafulufiga bajja muddamu erevo zaabo fulufiga ono ba presidential advisor fulufiga be devoze bajja kuddamu be balina omuwogera tanywerako malwa agende mubafulufiga bamuddemu banne liigi eyo sirigia fulufiga bw'oba alina gyonna gy'oli tuyamba oyo gw'oba omuddamu kitalwa ne Bobi Wine lunaakomala kuba si gwe mulundi ogusoose nga muwansiganyaye bw'aba yannumba tekujjaku lwata akumi
Definitely. Nasirika nyo lude nga nsirika. Nga babi kore ramba. Kati yejide. It can't happen. I'm not the character gojo kujia osamuri zeke tromi. Hivi babi kore mbali. Siku unzi. If you want to be my friend, I'll be your friend. If you want to use propaganda to destroy me, I'll come back very late. Tengamba muwelele abana. Muwelele abaji. Abana. Siku wani zanga kwa social media. Ajikoze sobu bi. Ensi yonecho ya chogira po. Sinze. Olie singa ateka echipana nyicha. Maka. Oba anyone. Kumwari wano. Oba nantume. Nateka yomu wala unagamba. Umwari ono yetu unda maraya. Ngenjamba gai. Segiri nyabu ya liyaso ndira abantu wabali yoyo comedy. He can joke as a person, but he's sick. Wecho gambo mtu wali komiko yeta wala. Jiwenjo gerira. Era pirwe linya sentu tezina tuka wa segiri nya. Mubatunuri zaga. Baga mifetule kerao. Boba ziweyo. Kati mugende mubabanje. Mutu usewa. Tuagala chi. Tuagala sentu. Tuagala bigambo. Baba demo bigambo zena. Tani kila. Ninganti zinetane zange zowezi. Naba la laba dukirize nebaja. Bano nebavayo nebagantia wafe wa achibina. Yee kakati. Newe njo gede la tanafuna ya dechikunda. Gendo uzevali abo gede vigambe vitagata. Bagambi yete tumanyi.